olutalo kutita anti Muhoozi awera ate ne Bobi Wine naye awera byonna mbina masawo ngenda bambi kutusako Dr Kulthumu wamu ne Akram mukwano bano beyisiza bulala gonna nga ina masawo ngenda banga kutusako naye nga kansoko okwebaza gwe n'omulungi ya subscribing ku Wonder Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga n'abaita na ku subscribing darling beera ngo subscribing kona ku notification bell ate tubere nga bugire tutekayo mukwano gwasoko zifuna naye nga seera bijja batutekamu ensimbi Hajat Kalodo onakugamba akulombera edduwa obulamu bwesibye waliwo ekitatambula bulungi ate beera ng'omukubirako ensonga yabeere nga agikwasaganya naye nga sinaba kugenda maaso badde nkusaba ka video kano kampereka like ate kasobole okuba nga katambula naye ng'olunaku olwaleero mazaalibwa gwa mwana muwala baby Gloria era nga wano ku Wonder Boy UG mukwano tukugamba nti happy birthday era nga tukwagaliza amazaalibwa amalungi kigambibwa nti mwana muwala ono si muntu w'abasajja nnyonnyo era kizibu okumusanga mu scandals mbuneera Gloria yagala ono Gloria biki ng'oggyeko biri bye bayogeranga mbu yaggyemu olubuto ebitaali bituufu naye nga mukwano webale kwekuuma era nga tukugamba nti tukwagaliza amazaalibwa amalungi naye nga tuzzeeko erudde eno ku byobulamu mukwano Ebola gyali era ng'abantu balwadde ate ng'abantu bakola ki bafa kati nno nabo mu kibuga babadde batidde nga balowooza bagenda bateeka mu lockdown naye omukulembeze yavuddeyo n'agamba nti tebeeraliikirira tebajja bateeka mu lockdown naye bagezeeko okwekuuma abayina okugemebwa mugende babageme kale kugamba ekirwadde kireme kusaasaana nnyo so kati bamikwano beera ng'otambula ne masiki weekuume lwansonga ebirwadde nga bino tusobola biraba ng'ebyokusaaga essaawa eno ate nekikola ki nekifuukira ddala ekyamaanyi nga bwe twalaba korona we yagirukakana tuli mu lockdown okumala emyaka 2 kati ate ku lusaawa eno engeri gye twakava mu lockdown tetwandiyagadde tuddeyo naye nga wabula buli omu kyalina okukola kwe kubanga yeekuuma weeyonje bulungi tambula ne masiki goberera buli abasawo kye bakugamba awo siraba nsonga ate lwaki bana ba lockdown bagituzaamu naye nga ate nkugjeyo eyo anti Muhoozi awera yabagambye nti ye mu ngeri gy'asobola okusasulamu maama we kwe kubanga akola ki yesimbawo kuba president era n'abagamba nti kakibe ki ajja kwesimbawo kati olwo abali eno kusaidi ya nopo Muhoozi awera nkolokooto ne Bobi Wine awera nkolokooto ani mukwano akalulu k'omwaka gunene ogunajjako maasawo mukwano buli omu alina okubanga yenyweza anti ne Muhoozi naye alangiridde essaawa yonna ajja kuba president of Uganda anti ye muzeeyi taata emyaka gye muwubidde akatambala yandibanga tagenda kukola ki tajja kudda naye ng'entebe ayagala agizeemu mutabani we fenna nga tumanyi bulungi mutabani we byakola bye bagamba mbu biki bingi sijja kuyingirayo nnyo eyo naye nga avuddeyo n'agamba nti kakibe ki ngenda kujja kuba president ate ng'era abakakasa nti ajja kuyitamu era abasinze bavuddeyo ne bamukongratulatinga ne bamugamba tikulinze bannange nzi naawe ebinaasinga kawunja bambi kuleetera naye ng'ate nkugjeyo eyo ate yo omukyala ajjukira bulungi nti omwami ono wiiki ewedde yayingirawo anti emikolo gibawuuba nga 25 essaawa yonna omwezi ogujja tugenda kuba twambala gomesi tulya mikolo era omukulu yavudde n'abakakasa n'abagamba nti buli ali asuubira mbuno it will end in tears mukwano mugenda kubeerawo nga mutu celebrating da lwansonga Kulthumu nze mulina ate naye anjagala bannange yabagambye buli asuubira mbu byali bijja kumekereza maziga mikwano ffe tweyagala era tetweyinaako buzibu era Kulthumu n'avayo n'abagamba bw'oba omanyi mukwano tonafuna kaadi nga tewafunye kaadi totawaana okusaalimba ku mukolo baagalako abo bokka be baayise bannange bigambo byabadde bingi Nazaala n'akoona mu stampu n'agamba nze omutabani mwaniriza buli kimu kigenda kutambula bulungi nga bwe tukibaze so kati ab'emitima emibi mukwano mugira mukomeyo lwansonga abaana bano bo beeyagala era ng'omukwano guli waggulu ddala naye nga mukwano nnyongera okujjukiza nti gwe nawe tena okusubscribinga ku Wonder Boy UG ate darling beera ng'osubscribingako na ku notification bell obeere ng'ofuna amawulire